Soul TV program amonyo kumacha egenda maso amanya nze tusima polo nkwaniriza era nkubuuzaako nti wasizotya nyabo wasota sebo azukidde ku munnyo program kadde kano kenyini esaawa ebeera ya byabufuzi na byabukulembeze twogera ku nsonga eziriwo ne tufuna endowooza ez'enjawulo ate ne tukubaganya n'ebirowoozo ku nsonga ezo zennyini. Twebaza nnyo banaffe ababadde ku mukutu abamazidde okutuuka ku mirimu gyammwe mwebale okuba nti mutuuse ku mirimu gyammwe abakyali mu ntambula tubaagaliza olugendo lulungi mugende mukakalabye. Enkya leero tusisinkanye yaliko minisita yaliko mubaka wa parliament ate yaweereza mu bifo ebyenjawulo mu gavumenti yali minisita w'abavubuka n'abaana ate yaliko ne minisita akwatibwako ensonga z'ettaka Honorable Ronald Kibuule mazzi ettaka saaligenda w'ensonga z'amazzi mu nsonyiwemu. Honorable Ronald Kibuule tusanyuse nnyo okukyaza enkya leero. Neyanziza nnyo okufuna omukisa okubeera ku Munnyu. Omunnyu programu nnungi kubanga Salt TV ekoze record ey'okubanga egoberera stories ez'enjawulo n'eteeka ettoffaali ku Uganda. Nze ndi musanyufu okujja wano kubanga njikiririzaamu ate ne programu yo njikiririzaamu nga bannayuganda abalala abagoberera ensonga eziri mu nsi yaabwe Uganda. Honorable osiriseemuko mu byobufuzi? Nsirise kubanga obuvunaanyizibwa bw'ebyobufuzi ekisooka mbuluddemu. Si buli kiseera mbu activism mu politics erina kubeera kwogera kuba nkuŋŋaana oba obuweereza. Naye ndowooza ndi mu kulowooleza bantu bange basobola batya okwenyumiririza mu maka gaabwe mu Uganda empya kye bayita wealth creation, obugagga bw'omu maka. Omanyi NRM eno President mu kisanja kino yagala social economic transformation. Ekyo tekigenda kubeera mu ggulu, kigenda kubeera mu maka. Kati nze concentration njitadde wano okusooka ng'omuntu nkola ebyange kati binali sifuna budde kukola luli oba oli awo nga ebbanga limmaze nga siri active mu politics wa kukiikirira bantu. Ndi ku faamu yange Kayunga nima kamulali meloni nyanya horticulture ebikula amangu mu miezi 3 n'okungula mu nnaku 7 n'ofuna ssente. Kakati ennaku 7 wembanga nkozesezza emyaka 5 nja kuba nkoze nnyo kubanga mu politics w'ekibalo Abannayuganda abasinga obungi ebizibu byabwe biri ki? Si bye byogera bana byabufuzi. Eddwaliro kati libadde lijjudde covid abantu batandise okumwewala mu kwambala obukookolo mu kugoberera ebiragiro ebibaweereddwa ate n'abamu ne banyigirizibwa nnyo. So nze ndowooza politics tumudefining kiki Abannayuganda ekibaluma ekyagala okukolebwako okusooka tukikoze tutya bakyuseeko. Ngenda kuwa ekyokulabirako mu bulimi abalimisa tractor be bagagga si be baavu. Ne gavumenti eguze tractor buli mwaka gw'ebyensimbi. Zino tractor zigenda wa? Kubanga mbadde minisita nga buli mwaka mpulira gavumenti eguze tractor bweziti eziwadde abantu. Nezo ziri maddi okujja abantu mu bwavu. Awo wali ekizibu. Kubanga mechanization of agriculture tekitegeeza mugule enkumbi nyingi. Kwaba n'ebyabufuzi bagaba enkumbi n'oba nange nagabako. Naye nenfunira tractor 2 constituency yange. Egombola y'Ennama n'ey'Ekyampizi. Buli lwe mbabuuza tractor eba yama Honorable nti omanyi kakati ez'amafuta. Naye lulinga gavumenti n'ensigo tezigaba. Waliwo abalimi ku mirembe gyammwe nga musoma twalimanga emmwanyi ne muzinoga
leero mwanyi kikyali kya bugagga. Pulezidenti yasayininze etteeka ly'emmwanyi. Kakati coffee bill eyo obungi bw'emmwanyi Uganda bwe yeetaaga okutwala ebweru abalerwedde okubulima weebali. Kuba ekizibu mu tteeka lino waaliwo n'embiranye nga Katikkiro n'abantu abamu bagamba lwaki mukikoze okuwandiika abalimi. Wotwala emmwanyi za Uganda ebweru tozitunda nga Ronald Kibuule. Weziba mbi nga emmwanyi za Uganda mbi nga batugoba mu katale. Kati ffe twatuka dikira bagobeza abantu. So kati soke cleaning tweyoze. Ani mulimi w'emmwanyi. Oyo yaba agenda mu katale. Bino byennima byatunze ebweru. Naye okugenda mu katale ka London olina okukkirizibwa. Osasulibwa oyise ebigezo bya Bureau of Standards e London. Singa kakutanda n'obigwa gwasasula. So kati risk business oku-exportinga mu katale ako one ebimera perishable mu Luganda bakiyita ki? Ebivunda. Kati woba olimye ennyaanya the nearest market akatale akali okumpi akatale ke Nakasero oba Nakawa kali Kenya. Kwa Kenya ejja neegula ennyaanya zaffe. Kenya eyo terina ttaka ddene lirimwako nga ffe. Kati akatale k'ebyobulime Kenya gye kali, meroni waffe bamutwala, ennaanansi bazitwala ne kasooli. Ne problemu eriwo bino ebintu biringa byakukusibwa. Sirio balina kye bayita Kenya Cereal Authority ejja neegula kasooli. Kati ebbanga ddene Uganda tubadde tuyamba ku Kenya okujjuzaawo byetalina. Waliwo olusalo ku sukaali mu kiwuliro olumu bamugoba olumu ne bamugaana naye ne kasooli bamugula okujjuzeeko deficit. Mu Luganda kye nnoonya deficit enfisi babeera ne obwetaavu okutuukiriza okumala kwa kasooli ne sukaali n'ebirime ebirala. Olw'ensonga mu bo wadde balimi ettaka lyabwe si ddungi nga lyaffe eririmwako. Kakati ekyo nga nkikugyeko w'omukulembeze bw'okulembera woba siibya ku siyaasa twekalakaase Museveni avaako ddi constitution bagikwatako ebyo si bye bizibu byabwe. Kati mpulira nnyo puroguramu ezammwe aba TV wemuyita bannabyabufuzi ebibuuzo ebibaawo kati ennaku zino bijambiya naye abafiiriddwa abantu baabwe. Sinalabayo munabyabufuzi agenze kukyala kwabo bendaba ku TV bakyalidde ezo family zafiirwa abantu bali mu bijambiya. So kati politics ki wako kwolesa nnaku oba kulagamba olumirirwa naye nga tulumirirwa. Because I have seen many people ku TV kuno ennaku zino nga boogera Masaka ebijambiya naye sinalabayo effort ekoleddwa kwabo bendaba nga be-expert ku kwogerera ebijambiya abagenzi okukyalira ki. Nze Ronald Kibuule bano abantu nsoma basome. Nze singa nzijja ku TV wano enama wano wetuli mugombolola eno baleese ebibaluwa abantu ne bankubira tuwulira ebibaluwa kubanga abantu naffe ebiri e Masaka bigenda kujja. Mbaga naye ne luli ebibaluwa bwe baleeta ku kyalo kino nange naliko ngenda mbayo miliyoni 9 oba si ekyo bagenda kuntema that time. Abantu bangi naye nga nze gwe bawadde olwenda anzirako wa miliyoni 2 nga kati difference ki ey'olwenda n'abiri n'ebirala. Kati obutakuza mu bino byonna bizze bibeerawo embeera eno obujumbaganye ku gavumenti mu north ennaku zino buli omu ayagala agenda ggulu. Omanyi lwaki ggulu? Nabaddeyo mu kusaba kwa Afande Sale ng'asabira mukyala we okwosa jjo. Nobert Mao n'agamba tamanyi oba Uganda democracy oba dictatorship oba hypocrisy. N'amaliza nga naye kirabika eri hypocrisy kubanga democracy abantu bakkiriza okubagula n'omunnyo
ne bawaayo akalulu kaabwe bo bennyini abenaremu aba nupu aba FDC exchange for money ne favors zidetermininga okulondebwa kwabo. Ekyo nagamba you see democracy nagana as a dictatorship kubanga Mwai Museveni waawe ebiragiro olumuta ebikola na complaining nga ekyo nakiragira ddate kyakola dictator rais ekigambo mukamwa tewabaawo kubuuza lwekikolebwa lwaki ekya President Museveni kijja ne mu parliament ne kiddayo ne kiteesebwako ne kikubwako ne referendum baateekawo okulonda okwa referendum okugamba tuve mu nyumba tudde ku Juba oba nga tuva mu bus to open up for political space. Kakati ani akugamba mbo oyo si democracy singa ali dictatorship ekyo kibuzo tekyandize even then kakati ekyo ne kikuwa ekyatutuukako wano mu Buganda tebalonda NRM ne babawo ebyekwaso abatalonda NRM ne kwaliko n'Abaganda aba NRM abeesimbawo. What was the reason? Nze ndowooza that's where we should focus. Katulesi kyebayita parish development model emyoga nalivuko nnyo wano emyoga ne bagifuna sente emyoga wange zasooka wano mu Mukono North ne bazifuna Champions ne Nama olejja kugamba opponent wange balondamu beerondamu ne twayogeranga emboozi eno nga tebagenda tusemberera tubaga emyoga gijja abo balimba emyoga bwe jajja kati bagamba baafika nagabanga ensigo mulime kasooli tetwagala kasooli twagala bijanjaalo covid weyajja nti balina emmere abasimba balina era nasanyuka nenga kati wano abawuliriza luli ne basimba balina emmere abatawuliriza tebalina ki kawunga na bijanjaalo kikyengezaako kugamba ekonome y'amaka one ekendeeza ebizibu bingi abantu yanga balya bulungi n'ebiseera ebigenda mu ddwaliro bibeera bitono kiwulidde webanga balya bulungi nga waliwo obusobozi obusalawo somero ky'omwana ali anaagendamu n'ebirala obutabanguko mu maka bubeera butono demokrasi azimbibwa mwangu kubanga kijjawo okugula kiri mawu kyebadde atawaana amaka bwe gawa magagezi olugufu right leader ekyo kintu kibadde common mu district za north ne balonda UPC bwe bajagala nga sisiri ogwalo azze mu parliament ku tiketi ya UPC ebbanga lyonna kati FDC recently kati NRM abagenzi ne bafuuka abebibiina ebirala mbwate kama nabo bazze mu parliament n'olwekyo nze nandiyagadde nkozesa omukisa gw'omunnyo guno omunnyo ku makya okutegeeza Uganda twandyekebedde katandikira ku levo y'amaka buli omu ategeere bulungi bye yeetaaga tubeere mu Uganda eyeeyagaza. Omuggo oguli ewa mulirwana tegugoba nti neighbor wo aba mugagga nga gwe toli bugagga bwa neighbor bo tebukuyamba buyinza okuyamba nga muyita mu luguudo naye waaba asiika nga gwe tolina kyosiika ate ofuna ennugu kati eyo tulina okinogera eddagala kinasanyukidde President Museveni akugambye the struggle for freedom and democracy in Uganda mu katabo ke kano freedom baategeeza ki kana akatabo kabaddewo nga kakadde abantu tebakasoma kati obanga ansa za freedom ziri muno ne democracy NRM ekugambye social economic transformation eri ku nnyingo zaayo naye bulijjo tekiriiko ssira nnyo nga mu kisanja kino egenda kozesa mmotoka kyo kituukako parish development model buli muluka gufune ssente zaazo kati nze ekyo kyekiri mu bwongo bwange sikyakiikirira bantu naye nina emiruka 11 zigenda funa miliyoni 10 ezo ssente nyingi for the first time Mukono North etutte egenda funa akawumbi kamu mu miliyoni 10 ezo teziyambe bantu kugaggawala abaavu bali bameka n'abagagga bali bameka ekyo kibuzo tebakiddamu kati nze kino ekyalo kirina abakozi abakola mu mafactory gano emitwalo 2
nesi bazaale bakuno bonna bajja olwa factories. Actually honorable ndozaawo kitwadde tugenda okubuuza gye bujjako mu maaso eyo nti obadde minisita obadde mubaka wa parliament owa ekitundu kino ebbanga liwezeeko oba biki byosologa nti nkulidde ekitundu kyange kino naye honorable ekitulese era ensonga enkulu gy'emiranga n'abantu okwemulugunya ensonga zibaddewo ebbanga ddene tufunye ripooti ez'enjawulo nti bino byeyogerako okwekulaakulanya eddembe ery'obuntu biki waliwo abantu abakwemulugunyako honorable nti otegeka bagoba ku ttaka era ensonga zino zibaddewo ebbanga ddene abantu beekubidde enduulu mu ofiisi ez'enjawulo naye ensonga esigaddewo twogera ku nsonga ey'abantu abali mu 5 okusinziira ku ripooti ze tulina bali mu kitundu ekya Kigaaya Golomolo Buyikwe district gye wagula ettaka abantu abo bali ku acres 85 okusinziira ku records ze twafunye honorable ate nga basula ku Tebuuche nti esawa yonna ogenda bagoba ku ttaka honorable yogera ku nsonga eyo ekisooka ndi musanyufu mbu ababyogedde bazze babeera beebamu ab'emulugunya beebamu. Ettaka lino ekisooka mu kuligula naligula mu 29 Julayi 2017 gy'emyaka emeka 18 19 20 myaka ena mpisiddwa bubi okusinga bo nga wogaye baloopye buli wamu wajje baloopye nesiddamu kubanga buli we baloopye enzizeemu bagenda mu kakiiko ka Justice Bemugemerere nampita ne mbagamba nze Ronald Kibuule sirina gwe nali ngobye ku ttaka because it is false to say nagoba nasasula ettaka lino nga ndigula ku Katerega Musa an individual. The search letter then was ebbaluwa ekebera obutuufu bw'ekyapa yakolebwa Kiza Steven gwe natuma ne confirminga mu ettaka lya Musa Katerega eka kirana mu meka kirana mu ttaka kati woba ogula ettaka towuliriza kerere mbuli ono lyono search letter yekubuulira ani nanyini ki kyapa search letter yali egamba Katerega ye nanyini ki sanoonya Namasole sanoonya Kabaka sanoonya Buganda Land Board kuba tebaali mu kyapa. That one has to be very clear. Kubanga webatandikira okubuzaabuza abantu zi story ezo mbu ate omanyi Namasole Katerega Musa gwe nagulako ekyo kirina okuba kiriya ku buli Munnayuganda. Kati Katerega Musa we mugulako ebizibu ani nanyini ebyo tebikwata ku nzi sakireeta teyandaga bali bannanyini balala yandaga nanyini ki Kateregani Musa. Ekyapa kyange ne kikakasibwa. Sakireeta okuva mu land registry. Yes, okay. That time 2019 nga before 29th ogw'omusanvu 2017 eriko acres 85 zoyogeddeko naye nga nanyini ye Katerega Musa. Katerega Musa ye yanoonya ngule sigenda nkugamba noonya ttaka. So mukukiriza n'entuma bakole search nekakasa lya Katerega Musa. Katerega Musa simumanyi bbanga ddene naye azze atunda kintu ki twasinga nali mumanyi then nebya Namasole nandibadde mbimanyi naye n'okubimanya nali sibikola ki. So mu mateeka g'oggula ebintu ekikakasa obwannannyini si chairperson kyayogera si neighbor kyayogera kubanga gwe toli authority mu kino Land Commission ng'ekuwadde search letter kyeyampa nendigula mu kuligula nenkola survey okulambula wawe liri nenkizuula liriko abantu abo 141 mpulira nnyo 5 naye 5 ekigaya erabika ennamba ebanyumira bunyumizi kwanzi nayo 85 ekyalo kyonna si kyange. So mukwogera 5 bayinza okuba boogera n'abali mu ttaka eddala lisikola ki eryange eryemmanyi at that time nga 29 3 n'omwezi ogw'omunaana baali abantu 141 mukukola survey mwakakasa nti abantu bali 141 ne mbakuba n'ebifaananyi buli omu. Yes, boundaries baalaga bajja mu meeting eyalimu
MP at that time Mutebi, RDC Munulo, n'abakwatibwako the authorities then. Ne tukuba n'ebifaananyi ku buli omu and I have the bill. Okay. Tebawerangako 5. Kyeyagalire mwe abali mu ttaka eriragiddwa empenda mudde wali. Abaagala options ziri 3. Okwegula, okugula, okusasula obusuulu. Zonna nenzikiriza. Those who wanted okubagula out of 141 nasasula abantu 42 ne bamenya ennyumba zaabwe on their own n'abala nembagamba material bamutwale n'endala nenzirekayo. Kakati okujjako obutabeera fair landlord ki out of 141 asasula 42 n'abaleka and they are there bafuna sente zaabwe nembagamba mu vacating mumenye material board abala ne bakikola abala ne bazireka nyumba zange. Kati ono gwokompesetinze wamenye nyumba oba gwamenye niwe mba mmenye mbanji guze niwe mba mmenye mbanji koze eki and this is fairness now. Kati bana 10 choice erimu oba 89 because they now become 90 something 97 choice yabwe ogoberera amateeka ge batugamba fera tugoberere amateeka galiki landlord wo mutuufu olina okumumanya ng'oli wa kibanja woba otunda gwe omukisa ogusooka waba akugambye weegula kuwa ekyapa kikirizibwa. Ekyokusatu obusuulu. Ekyokuna ekitali mu tteeka kati ekikolebwa kuteesa tugabane. Ekyo nakyo tekiri mu tteeka kikirizibwa okukola mu mbeera eriwo. Byonna mbikiriza bina. Kakati muno mulimu politics. Buganda Land Board sigigulangako ttaka. Ate sigiserekera kyapa. Ekyapa kye nafuna kiva mu Uganda Land Commission. Ekyapa kyange tekibe kikino. Kakati bwe kibanga ekyapa ekyo tekyaweebwa Buganda Land Board nze njinoonyaako ki mu kino. Honorable ndowooza we tugenda okutandikira tugendako omulamu katono ndowooza Honorable badde omaze okakasa nti abantu bemwasanga ku ttaka 141 they were recorded. Si bitano and they have never been there. Tukikomawo tujja okutandikira atulaba ku Soul TV program omunyi ku makya tuline Honorable Ronald Kibule eyaliko Minister w'abavubuka n'abaana ate y'omu ku Minister w'ensonga z'amazzi. Twogera ku kiriwo kati abantu nga beemulugunya nti aliko abatuuze bategeka okugoba ku ttaka ate ensonga ziriko bwe zituuse zibadde ebbanga lyonna ne twandyagadde tumanye oboolyawo ekituufu kuba abantu bazzeemu ate okukuba emiranga nti eyali minisita ategeka bagoba. Tukomawo tova ku Soul TV omunyi okumakya. Amanya gange Samu Byansi era nga ndi muzaalibwa kuno mzee wange yanzalya kuno naye nina ennaku nnyingi okuwulya nga Minisita Kibula omugagga alina ni mutoyi mwagenda agoba ffe abatalina na mutoyi abazimbi be bazimbira obuzimbizi toyi okutugoba ku kyalo tweyongereyo nga naye baba bamugobyewe wasula kyawulikawo kimuwulikira bubi kyakola okutugoba ku kyalo kyaffe tugende tweyongereyo ate atugamba okutuwa obusente obutalimu ate nga tetwagala ffe kutunda kuno kwe tulina okubeera obwakabaka bwa Buganda abalandiro Buganda Land Board ekomewo ne RDC ne MP etegeeza abantu tulemena kweraliikira na kusula bubutaakye etegeeza abantu nti Kibule talina waabasengulira
era nsaba ne Museveni naye abyeyimbemu kubanga ye balya bulungi bebaka ffe tetulinawe twebaka. Mpita Sala Nalumansi namwandu Yusufu. Obuzibu bwe tulaba ku kyalo bwa Kibule kututulugunya kwagala kutugobako. Nze najja kuno 82. Nzalidde kuno abaana bange n'abazzukulu bali kuno. Kati nze abazzukulu ngenda batwala. Ngenda okubatwala. Yebagambye atya? Atugamba tuve ku ttaka lye. Atugamba tuve ku ttaka lye nze tetulina gye tulaga. Sejjagala kusigala ku Land Board. Ku ttaka lya Kabaka. Njagala kusigala ku ttaka lya Kabaka. Nja kuwa busuulu. Amanya Mukasa Joseph Banda, nze mutabani wa Chairman Banda gwe basiba. Nina obwennyamivu n'obweraliikirivu ku ttaka lino nga mu kusooka ky'omulabe Kibule yajja n'atugula ne tubamulwanyisa aba Buganda Land Board. Na kankano yadda ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogw'omunaana n'atugamba nti yawangula omusango era ettaka lyamuddira. Ekyobulabe kyataddeko ayagala kutugoba kutujja we tubeera wetusobola oyiyiza baganda baffe abatata beyandekera wetusobola okuyiyiza abakadde bonna abo basobola oyiyiza ekyokulya n'ekyokunywa wayagala atugoba tugende. Tusaba fenga abatuuze wamu bonna n'abakulu abatutwala nti President Museveni ne Buganda Land Board ekulembera obwakabaka bwa Buganda etuyambe eveeyo erwanyise omulabe ono kubanga beba musobola ffe tetumusobola amaanyi gaffe matono. Okujjako kati Kibule okutuddira n'atugamba nti wano yagulawo ate nga twagendako ku Buganda Land Board ne batugamba Kibule tagulanga era baayita ab'ebyapa bonna ne babireeta. Mudasiru yabireeta, Musa yabireeta, naye Kibule ffe twamulabako. Era kati by'ebyapa byagambirako nti yawangula Kigaya. Twagala Kibule asituke n'aba Buganda Land Board bajje batubulirire ddala ekituufu. Tumanye ettaka lya Kibule, tumanye ettaka lya Buganda Land Board, naye tuli awo tuli wano ebiseera bino ennaku z'omwezi sizijjukira bulungi ng'ate akomyewo okutugamba nti yagula ettaka era yalisinga. Kaakati tugenda kubungira. Sol TV Kwoli program Omonyo ku makya egenda maaso. Ebyo bifaananyi ebiva mu kitundu eba ekyalo Kigaya Golomolo mu Buyiko district abatuuze gye bagamba nti Honorable Ronald Kibule yaliko minister bagobaganya kutaka ate bo bagamba nti ko bawangalidde ebbanga lyonna. Tuwulidde omukyala ng'agamba nti wano ninawo abaana n'abazzukulu siina gye ndaga. Honorable Minister yali minister tulinaye kati nkyaya leero twagala kufuna ekituufu kyennyini. Honorable Kibule owuliriza olabye ebifaananyi eby'abantu abava eri wansi ku kyalo Kigaya. Obuzibu buli ku ki? Obutakwatagana buvudde ku ki? Kuba byonna mbirabye ekyapa nkirabako kopi. Problem eriwo ne rulings kooti engeri gyezenga esala mu kugula ettaka okufuna meeting wano 141 nali ndubiridde kumanya basenze era si kugoba kuba abandi bagobeddwa ku olwo kugambye abagobeddwa teri n'omu agoba tajja na mumwa kugamba ngenda bagoba ajja ne tractor ng'abalabe babikoze bambulye tractor yali egenzeeko ekinago waliwo senze wadde n'omu even one single person. Kati bo ekyokugoba bakijjawa to start with. Kati nkoyo okuzanyira ku linnya lyange era ngenda kuwaabira abamu kubanga kati akamanyiro kasuse abamu ngenda kubawaabira ngaba abawandiika ebibaluwa kiro kitwala omunaku okuwaayiriza baguze buli omu baamugula abalamuzi bana babadde mu nsonga zino. Nalabye looya wa Buganda ne nebuuza oba yasomerawo amateeka. Commission of Inquiry tebwa judgment kutaka ewaba mugemerere ntuwangula mwawangula ki akakiiko akabuuliriza ku mivuyo gy'ettaka tekawa
nsala mbukakati gwewangudde gwetokoze eki oyo yabadde lawyer ku TV ningamba lawyer nabaki atamanyi bu commission of inquiry. Land Commission esobola okusazaamu ekyapa ng'egoberedde amateeka nga galiko ensobi era issued in era gwe Ssekabojja ne bagamba gwe Ssekabogga obwo buyinza bwayo to rectify that. Naye ekyapa ekikubiddwa ne kidda mu mannya amalala process ekisazaamu si ya TV gye baakola bannange kakati tusazeewo Buganda yennannyini. No, that is not procedure. Kooti yerina obuyinza obwo era gye nagenda musazizaamu nga temugoberedde mateeka gano sigammwe mumwakola ekyapa kino kibaddewo sakireeta akiraga kyafuuse ddi ekifu because it's not a forgery title. It was issued by Uganda Land Commission. Yeah. Ekyapa kiba insured yinsonga lwaki kifulumira mu kintu kimu si buli omulyombani mugenda nawe fulumyako ki ekyapa kino kifulumizibwa etteeka lirino lyogera Registration of Titles Act yekireeta okufuluma. So insurance yakyo eba nabo kati bakisazaamu bajulira kubanga nafuna application esooka omulamuzi n'agimpa baali bamuyita Nabakooza Muganda. So sirowooza mbu yali tayagala obanga ayagala Obwakabaka bubbibwe. She issued that order ekyapa ne kibeerawo kye bayita permanent injunction. Bwe twagenda Mutonyi n'awuliriza okuva 2017 ndi mu kooti ndi wabongobere paka nga 16 ogwokusatu 2020 budde kyobo myaka 2 n'okusoba ani gwe bagoba mwegi emyaka 2. This is no single person. Naye obusuulu simanyi Buganda ebusolooza mu bukyamu. This matter was in court. Tebannasala wani nanyini kati basasula obusuulu n'okutunda batunda. Kati buli yaguzibwa Buganda Land Board nga teyali kube nasangawo oyo yagula mpewo era muwa amagezi ababanje abasasuze ssente ze kubanga bamuguzaaki ekyapa kino ayagala okugula leero musalirako n'afuna ekyapa kye. Kati obudde bwe bamala President Museveni babagulira ettaka singa bagamba President Museveni nga lwempiridde oli omukyala tuli baavu twagala kuwa busuulu bamusaba bali bagulire kuba President Museveni tasobola kuŋŋaana kozesa ttaka lyange nga nagoberera amateeka. Wannagoberera amateeka ansi eryemu yekka era singa bagimanyi ayagala okubayamba abayambe mu kubagulira ttaka lino nsobola okutunda. Singa President aŋŋamba agenda ddi bagulira nzikiriza. Singa wabaayo ku bannabyabufuzi abo babalimba bwe baagala digula ndibagulira. Buganda Land Board weyagala oddigula erigule. So honorable okwemulugunya kwabwe kati abantu ababulijjo oba abali kutaka kibagamba nti ng'ogyeko ekyokwagala obagoba nti bakyayinawo right okuyita mu Buganda Land Board kyo kyogerako ki? Buganda Land Board eremeddwa okuprovinga right eno obwannannyini bwayo mu kino bwa miyase bwakwogera tebalina justification kubanga omulamuzi akugamba bulungi mu rulingize singa ozisoma obwannannyini kubanga okusooka nawaabira commission Land Commission Commissioner Land Registration nga gwempaabira akuvunaanyizibwa kukola ebyapa nga basazizaamu ekyapa ne bakizaawo ne bajulira Kabaka na Buganda Land Board n'egenda n'ewaaba tuwulirize ani nannyini ogwo nagwo ne tuguwoza ogw'obwannannyini ne gusalibwa ani nannyini Ronald Kibuuli ekyapa ne kikola ki ye yapiiru eno kooti ndala registration ne baganye kati basabye basooka ne basaba beegatte ku musango kwanza sigenda nkola empaabira Buganda Land Board I have never bibeereeta ne beetera ku musango kati yalabika Kabaka mukamu antya sigenda nko mu kooti kuwaabiraani Ssaabasajja era muguno siwoza bagenda mu kooti nga Buganda Land Board newaaba eyagala kumanya nannyini n'asalibwa ne bagamba nze nannyini
kati bagenze mu kooti mweyimirize ekooti eri bye yasala obutateekebwa mu nkola ne bagoba application egaana ebyo ekyapa kyange kyaddizibwa nga 7 ogw'omusanvu 2020 saakireeta yiino eraga nanyini yaani kati webaba nanyini yaani lwaki onoona obudde bw'abantu ate ffenaffe tuli bannanyini genda oleete saakireeta ekakasa obwannanyini bwo sala ku kyapa nze kyanga ayagala kikino nkisalako omuntu n'agula n'afuna ekyapa kye ayagala okumugula ndirwedde okumugula mu kibanja kye ayagala okumpa obusuulu ndirwedde okumukola ki okubufuna kati enduulu ziri ku ki n'eyokuna ezali mu mateeka ayagala okugabana ajje wabadde walina petrol station ng'agizimbayo mu nsobi we nagendayo n'ategeera nanyini nemukkiriza nemugaa kale wano wozimba ngenda kosta awala funa endala yagitadde awalala oyo nga takaaba nange nga landiroodi we without a problem kyogiteeka mu bizimbe giteeka on the side and has done so. Kati example weeri waliwo abankubidde baagala obbagula ngenda bagula waliwo abaagala okukola kyokwegula nabo nja kukikola. So fair play bajjemu politics mutaka ekibadde ngenda okubuuza honorable nti ensonga eno ng'ebaddewo ebbanga ddene kivudde ku kyokuba nti abantu tebategedde nti gwe nanyini laki tebawuliriza si mulimu gwange genda kubabuulira bwannanyini bwange ogusi gwange obwannanyini bwange buli wano mukyapa obwannanyini bwange si bwagenda ku TV kati mmanyi nze nanyini amanyi nanyini agenda n'afuna sakireeta eyo gifuna Kampala oba gifuna wonna woyagala mulandisi ne bagikuwa noonoonya adresi yange amanya gange gali Saalongo Ronald Kibuule adresi yange omala ogimanya nga gwoze wano nga oli ejja ngamba nzize njagala kwegula nga musalirako oba nze ntunda njagala ompa akasente nga ngenda nga nkalambula nga musasula ng'ali ku 141 si bali be baleeta abasenze ba Buganda Land Board n'abalala abo ababasenza be basootire kitegeeza honorable bwe boogera ebitaano bwe wamala okukola survey n'osanga bali 141 ne wabeerawo abalala abajja ne beeyi mu process eno gye tubadde mu kkooti gye tubadde mu kakiiko bakozesezza obufere bwe bayita obufere okutunda ettaka era ng'abalitunda beebo bennyini kati abakaayana abagamba batugoba baleeta abasenze batasobola kudifendinga kubanga okubeerawo kwabwe gwoleesa omuntu ettaka liriko enkaayana liri mu kooti kyenasala otunze mmere kyogijjawa gwe Buganda Land Board ogenza osolozeza sente ngaomusango guli mu kooti bano zibaddize kati obusuulu bwonna bwogamba babuwa mu bukyamu era nkubiriza abantu bawaabire abo bonna abaababba bafune sente zaabwe kubanga wange tezigenda kubeerayo 141 tugoberera amateeka akadde katwaliriza naye nga kyenkubiriza Abannayuganda baleme kubisibwa byabufuzi ate naffe tuli bantu tugula ebintu ng'abalala nze okuba minisita kitegeeza mbu byengula bya sibyagala mbigula nga mbyagala obikulaakulanya nagenda ekigaya ng'omuntu omulala yenna kubanga nze nyumirwa enkulaakulana ettaka kyekimu ku bitandikirwako enkulaakulana. That was the reason ndirina ekayunga ndirina awalala ndirina mataba nina ettaka nireero oba otunda ngula kubanga ettaka is one of the factors of production. Kakati oŋŋamba okyambu ekigaya nga ngenze nengula nensanga abantu 141 nenkompesetingako 42 wiringiri nga bebazze sinze ngenzeeyo ne bava nawo abadde bazimba ennyumba ku kyalo awalala nga baaliwo bazaalibwa balina n'abazzukulu baabwe they shifted nga baagala bakulembeze b'ebitundu oba bakulembeze mu kitundu ekyo kyennyini bo lwaki tebayambako batuuze gwe mu kulowoozako bakozesebwa because you see okusooka yali politics azze agala kwesimbawo nze sinoonya wakwesimba sitambula bwentyo mu byobufuzi byange I go with the reason nzaalibwa wano if I want to stand I offer myself but I don't go looking for opportunities bwakati omanyi eriwe engula y'ettaka nesimbewo so initially that was their line. Secondly, the distortion
okugamba abantu ettaka lya Buganda Land Board nga tesobola bawa kyapa kisobola kufuuka kyabwe kwati liriyo. Secondly, okusomesa abantu amateeka g'ekkooti gakola ddi, kubanga nga tuli mu kkooti saalinyako kigayi never. Era bo ne bagamba nagenda bampangula. A court was a process. Ekkooti empadde obwannannyini olunaku lwasatu RDC meeting yaffe nasinze nzekka including Buganda Land Board bwe baaliwo beyanjula batukwogera babaga ebiyogera ku byammwe badduka buddusi. They were in the same meeting. Naye abantu ekyo tebakiraba mbu ne bali okujja kwabwe tebaakola ki wabula babaga omusango guli mu kkooti. Ekkooti yasala teri musango guliwa mu kkooti. Ekyo kyenjagadde abantu basooke bategeere bagoberere ebiragiro bya kkooti kubanga yateekebwawo mu mateeka okulamula. Si bo si choice ya chairman buka tuli ba Buganda Land Board kati ebyo byabwe. Ate sigenda kukkiriza bantu kosa mawulire kuloza njava mu ttaka lyange oba bakaaba oba boogera nange mmanyi okukaaba. Nange nkaabe ettaka lyange bali babadange ndoza nange nkaabe. Honorable njala kubuuza nga tuwumba ozaako ki ogambye nti kooti emaze okusala egoye mu nsonga eno egambye nti gwe nannyini omutuufu. Abatuuze bagamba nti nedda si ye mutuufu enkaayana zikyaliwo. Abantu akukyala abamu bagamba nti tetulina gye tulaga wano ewaffe. Basabe President gwe babadde basaba bamusaba bibi bamusabe abagulire ettaka even elsewhere asobola okutunda. Ne waba investor mulala ne waba MP waabwe gwe bagamba nga agaludi bagulira ajje ntunde. Nabo benyine basalawo okugula. Ne nasali waba yagala odi bagulira kwagwenda bawandiika ebbaluwa esooka lumu n'akaaba nnyo zise bbaawe ziseeki postmortem bbaawe yafa birala. Omusajja oyo Waso yalina abakazi bana abasatu tebakaaba tebaalumwa nga kuliko ne muganda wa nasali ebiwaso omugenzi yabineegambira abakazi bana nga nasali oyo akaaba kuliko sisita we. So omusajja yawasa abooluganda bameka kubanda nga abooluganda babiri awo biri ku radio biri ku TV mbyogera yabineegambira. What happened bano abasatu tebakaaba kati nalabye ebbaluwa mu Banda ndabye abamu ku boogezi Banda bakola mob justice ku mukadde bamenye ennyumba y'omukadde maama we yanguza ne bagenda mu kooti yemusindikawa mukomera nze binkwatirako wa sina n'omu gwensibye oba gwendoopi sina n'omu gwenzise gwendoopye gwengubye. Ebyo birina okuba kiriya okugoba okusiba n'okutta tewali. Naye kati ndirwedde okwerwanako mu mateeka woyogera kalibule wogamba okaaba nange abakaabi mbalina nange abakaabi mbakola ki Katemba sigenda mukkiriza kukulembera mazima naye nzikiriza abaagala okuyita mu mateeka okwegula okubagula okugabana byonna mbikiriza. Sina gwe ngenda goba ng'ebyo tebikoddwa ku 100 mwana mwomu bali be baafera babanja ababafera era mbeera bo nze kati singa nabawaabira dda okumpa aiza ekyapa oba okumpa obwannannyini obwenkomeredde ku kye banguza. Honorable tulina eddakiika 2 zokka nandyagadde okumanya kooti ng'emaze okugamba okusalawo nti ye gwe nannyini nga bw'ogambye bwekibanga kituufu abantu ate nga bakyaganye okuva ku ttaka lyo kikyozzaako kati. Anti nze nkugambye amateeka ga bintu bina wano waliwo okufiirwa ayagala okufuna obwannannyini ajimbu muwe ng'oli owa petrol station wenda mukkiriza ne mugamba giteeke wali n'agiteekawo n'ekyapa nja kumuwa ng'akyagala akitwale. Waliwo omuwana omulala nkubidda ngambye honorable njagala ojjompa akasente nze nkole ebirala ngenda kumulaba nkamuwe. So avenues weziri ayagala okusigalako sigaze ekibanja kyo ndikira ettaka lyange wenditunda kubanga okutunda nakyo nkisobola n'okugula nakyo nkikola ki kati ntunda wemba ntunda bwenakutunda olirandirodde omulalo namugamba ki naye abamanyiddwa be bali benina n'ebifaanani byabwe kuba bano 141 n'ebifaanani 2
that is a good record. Kakati baliba najja kubanga nawulira najja kubanga chairman ya Nimba abo babanja ababaguza kubanga amateeka e provision teriyo mbokwesenza nawo ofuka muki waliwo teeka erigamba bwezi bwewesenza ofuka nanyini hati nze ninza amateeka getubatugoberera naye babijjemu ebyobufuzi ate media nayo reporting professionally sigana nkokwogera naye owulira story isitalina mutona magulu batugobye tuli bitano babagobye batya okay kati kwabo olabye bibonero kyo obugoba is there a notice is there a tractor who is threatening them not even one mungugambi va kutakali yange naye nkubulira amateeka gagoberere ng'omanyi wayagala okufuna akapako koli samuwalawo koli omuntu wo janguka kuwe gwayagala nkugule nchikiriza ayagala tugabane nineka yange empako zino ompe ekyapa nakyo nkikola ki kakati sincerely ekikozingisa alamu kiri ki mu bino byonna nga wobimbuziza njagala bakuwa obubonero mbunzi yatuwadde notice tuveemu tuli 141 twalinawo abazzukulu naye kati abazzukulu baffe batuganye okutunda twagala kubeerawo tuwa obusuulu nabuganye honorable tugenda kusiibula ogambye option ziri nya zibadirimu tuveko esooka okutunda nkukkiriza ayagala okwegula twagwegwe mukisa gwe basooka okuwa ekyapa n'okifuna ogwokubiri okugula landiroda weba omukisa okugula nkikiriza ekyokusatu obusuulu ekyokuna tekiri muteeka okugabana byonna mbikola ki bebali 10 ayagala omugule ojja kumugula yes ayagala okwegula naye mukkiriza nayagala okumpa obusuulu kwabo mukkiriza tagazi n'okugabana singa ngamba eka yange tugigabane ompe ekyapa nakyo nkikiriza kakati nzibwe nkubiririza abawuliriza omunyu okubeera ku programu ezimba abantu ate n'obutatandika campaign ezibiisa abantu ngene y'ekigaya ekigaya sigendangayo mbunjagala ntalo nabo nagendayo kulaakulanya bantu nagendayo kukulaakulanya kifo kyange kakati okulaakulanya ekifo kyange seetaaga lukusa lwani nanyini nga nanyini namutegeera nga ngula nanyini namutegeera nkola ki ngula neebaziza nnyo omukisa gw'ompadde ntumira bannayuganda bonna abalina bye beekolera nsaasira abafiiriddwa mbakubiriza mwekuume covid ate ne programu ya gavumenti eri eya parish model mugikuume mugikozese egenda kubajja mu bwavu kubanga sente zigenda kuba ku kyalo zigenda kuba mu muluka kale neyanziza nnyo ali ku Soul TV program omonyo ku makya egenda maaso essaawa yaffe ebyobufuzi n'ebyobukulembeze wano wejja okukoma ate tuddemu tusinkane lunaku lujja kuba lwa bbalaza tubadde era tukyali wano ne honorable Ronald Kibuule yali minisita ow'ensonga z'amazzi ate n'abeera na minisita ow'abavubuka n'abaana naye ensonga ez'ekigaya gulumula ebuyikwe nazo ndowooza zitegedde tubasibulidde wano nti mubeere bulungi mwerabo